tulekereyo ddala mu kuwummulako ate katwanize Ssaabasumba atuwa amawulire ag'essanyu. Bwe tubadde tujja mu nnyiriri ekiri ebweru kiyitirivu naye wajjudde, bwe nnyingidde wano lutikko ejjudde. Bwe ntuuse eno okulaba ku bagole n'abasota bali ne bannaddiini ŋŋambye Katonda tuteekwa okumuwa ekitiibwa, atwagadde nnyo. Oluusi tetumanya birungi Mukama by'atuwa. Bwe tubadde mu lukiiko lwa SECAM, oluba Bishops abaga nti mwe tumanyi birungi Katonda byakolera ggwanga lino. Bwe baatukwako Namugongo omuntu eyali eri Emunyonyo n'awalala okumanya ebikwata ku Eklezia wano, omuwendo gw'amasaza gwe tulina, parishes, abasosoloti, bannaddiini, baga nti mwesiimye mwesuneko bannange, Omukama atwagala nnyo. N'omu ku bo n'aŋŋamba nti nze nzikiriza ngenda kuguma nkusabe, oba tetwogera Lungereza twogera Lufalansa, naye nja kuweereza abayizi bange eno 3 mu seminaali enkulu basomere eno, ate Omukama wange abatuusizza basigaleyo okumala emyaka 3 bayige ekyama ekiri kuno ekituusa ku bulungi ebyo byonna. Awo nno y'ensonga lwaki nkulembedde n'oluyimba olwo, Katonda tumuwe ekitiibwa nga tumwebaza olw'ebirungi by'atuwa. Ng'eva bategeezezza tugenda okufuna abadiakoni 15 abagenda okulinyisibwa ku ddaala ly'obusosodoti. Mukulike nnyo, mukulikire ddala. 13 bali bakuba 14 ab'essaza lino abadiakoni okufuuka abasosodoti, naye Omukama n'amutwala ne basigala 13 okweyongeddwako 2 ab'ekibiina ky'Abaspiritan Fathers ababeera e Mulago. Tubaaniriza nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Ate ne tubeera n'abaseminaari 12 abagenda okulinyisibwa ku ddaala ery'obudiikoni ng'abo b'essaza ekkulu ery'e Kampala. Ate nubeera n'abadiikoni baffe bano 2 abaweereza wano kaakati si b'e Kampala ne b'ekiina Mityana, nammwe mukulike kufuna budiakoni ate n'okujja okuweereza ku mukolo guno. Baspiritans babadde basomera Kenya mu Tangaza era bantegeeza nti waliwo abagenyi abava Kenya. So all our guests from outside Uganda, you are most welcome. We have those from Kenya and also a group from Austria. You are most welcome. Bakadde baffe abatuzaalira abagole, mwebali kubazaala, mwebali kubakoza bulungi ate n'okubatuwa. Omukama abongere emikisa. Twebaze Omukama atuwadde ekyengera ky'abagole b'enva okwanjulwa kaakati. Atwagadde nnyo, yeebale nnyo, yeebalire ddala. Omu ku Bishops gwe twatumya naye yaŋŋamba yakamala emyaka 6 nga tawanga ku busosolooti na budiakoni kuba tebaliyo. Naye ffe wano ali nadda mu ssaza ekkulu ly'e Kampala, kumpi buli mwaka average tuwa abagole 10 ddambirira obusasedooti. Si kyengera kiyitirivu, tumwongere obugalo. Awo tubaza Omukama olw'ekirabo ky'abagole baffe bano abagenda okufuna obudiakoni ate n'obusasedooti.
mu budyakoni baweereza, ate mu busasedooti ne babeera abo abatutukuza, abatuyigiriza ate n'abatukulembera. Bazadde baffe abatuwadde abagole bano, basawo ne bannyabo, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale okubakuza obulungi mu ddiini, okubalabirira, okubasomesa n'ebirungi ebirala bye mubakoledde. Bannaye tubakwereko mu ngalo kubanga omulimu bakoze mulungi. Remember, rejoice, tujjukire what do we remember? To become a priest or a deacon, it is a vocation, and a vocation which is personal. Each one of us is called by God Almighty personally, and each one of us responds personally, and also, as these have done, positively by saying, yes, Lord, I'm here ready to serve you. So always remember the yes you are saying today and the answers you are going to answer and the advice that's going to be given to you during the rite of consecration so that you remain always faithful to your ministry. Omukama abayisi buli omu amuyita yekka era buli omu yeddiramu yekka bwe n'ababuuza bano ebibuuzo buli omu ajja kweddiramu yekka si mulala amuddiramu kubanga omukama mu bunnaddiini mu busoosolooti atuyita kinnoomu ate naffe ne twewaayo ne tumuddiza ansa nti ssebo maliridde enzuuno ntuma. Awo nno ekibasindika kwe kwagala okwanama ddala kwe twagalamu Kristo okulaga abantu ti Katonda yekka ow'okwagala, yekka ow'okuweereza, ate yekka yakulembera byonna, ate mu byonna yaba nga aweerezebwa. Awo nno mubeere bamaliivu mu buweereza bwammwe, ate musigale ekyo kye mugenda okusuubiza Omukama nga timuwasizza olw'okuweereza obwakabaka obw'omu ggulu n'olw'okuweereza Katonda ate wamu n'abantu be. Bwe tufuna obusasedooti tugattibwa mu busasedooti bwa Kristo, tugattibwa ne ku busasedooti obw'omwepisikoopi. Bwe mutyo nno ne mutukuzibwa nga mulangira amalala ag'essanyu, mutukuze abantu, muliise abantu nga mubaliisa n'ekigambo kye ate wamu n'amasakalamentu, ate mu ngeri enjawulo Ukalasitiya ye mujja okutambiranga buli kakedde. Awo nno bagole baffe naffe ffenna abaabufuna edda mubeere abantu aboogerwako obulungi, abajjudde mwoyo omutuukirivu n'amagezi g'ebyeggulu nga temuliiko ntonnyeze. Mpaawo kye muvunaanibwa ngera bwe kisaanira omuweereza wa Kristo agenda agaba ebyamagero bya Katonda, byemu ku bibuuliro bye mugenda okuwulira no kaakati. Nammwe baganda bange mwenna Abakristo abalala musaanye mukimanye nti ffe abasibwako emikono, lwaki tusibwako emikono? Tusibwako emikono ku lwammwe si ku lwaffe. N'olw'ensonga eyo situlwalaasa ffe ffennyini, tulalaasa oyo yekka atutuma nga Yesu Kristo, kubanga ye Mukama, ate ffe tuli baweereza bammwe ku bwa Yesu nga Pawulo bw'atugamba mu bbalawe ey'okujja yawanika Abakolinti omutwe ogw'okutaano. Awo nno mbasaba mutusabirenga nnyo tusobole okubeera ekyo kye tulina okubeera mu maaso ga Katonda ate ne mu maaso gammwe, bwe tusaanire empeera y'abaweereza abalungi era abeesigwa. Awo nno omuzigo guno ogutusiigibwa si gwa bwereere, guliko obutume okulaba nti tulangirira amawulire ag'essanyu, amawulire amalungi, abo abamenyese emitima, abali mu bizibu, tubeere nga tubagumya mu mutima ogujjudde okukkiriza, ogujjudde okusuubira ate n'okwagala, ate n'okulaba nti abo abasibe tulina ba mirundi mingi. Tulina abasibe mu makomera,
ebyo tuli okuberekera kooti nesalawo netusaba kooti bujuzi salengawo bulungi naye newobeerawo abantu abasibiddwa mu sitaani ne baba nga bakola ebyo ebitagendana n'ebyo Katonda byatwagaza oba ebiwakanya ebiragiro bye. Awo nno abo abasibiddwa amasitaani ffe ng'abakabona ng'abasibe tulina okuwa ekigambo kya Katonda kibaliise ate basobole okuteebwa sitaani badde ku mulamwa gwa Kristo. Awo nno tubeere endabirwamu ennungi eziweesa ekifaananyi ekirungi ekya Mukama waffe Yesu Kristo. Evanjiri naye tutudde omulundi gwaffe ogw'obusosodooti okubuulira abaava amawulire amalungi ag'essanyu okulangira okuteebwa eri abasibe n'eri bamuzibe ate n'okuleka abatugunyizibwa bagende mu ddembe. Naffe nno baganda baffe abagole baffe ebyo Luka byatubuulidde byebyo Mukama waffe Yesu Kristo bye yasoma bw'atuuka mu yeekaalu ne bamuwa essomero okusoma yasoma Isaaya gwe tulidde mu ssomo ebbereberye. Awo nno birambikiddwa bulungi nnyo teri kwekwasa nti ze saamanya wamanya kubanga byonna bizze bitubikkulirwa bulungi bugujjoibwa kwaffe. Mbasaba abasosoloti baffe bano abagole abajja mubaagale bw'abawo ekitagenze bulungi bannange baana bammwe mubatuuseeko ebibuuliro eby'obuzadde ate nabo nkakasa nga bajja kusiima. Ekikulu katujjukira nti kye bafunye olwaleero bafuuse endabiro ya Mukama waffe Yesu Kristo mu bo nga tusaba Mukama ffenna tuyambe tusigale nga tubeera endabiro za Mukama waffe Yesu Kristo. Kristo oyo omusasedooti omulanzi era kabaka omukama abeere nabo. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala. Kadde kakuba biragaano era nga abagole baffe bonna ndaba beeteeseteese ne bazadde baabwe bakutte n'ebyambalo ate bino bijja kuba bibambazibwa oluvannyuma lw'okukakasibwa Ssaabasumba wamaze okuba ebiragaano. Nzuuno ssebo. Ng'asomera mu St. Paul's National Major Seminary Kinyamasika e Fort Portal. Nzuuno ssebo. Ssebo kitaffe Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga, nze Eugene Paul Senkuusi Senyahana awamu ne munnange Rosemary Nakanwagi Nagadya tukukwasa omwana waffe ono Bruno Bisangwa Katonda gwe yatuwanga ekirabo akuweereze awamu n'ekereziya yenna omutukuvu. Amiina. Omuseminaaliyo Senkusu Emmanuel ng'ava mu kigo eky'Ejjinja Kalooli nga asomera mu St. Paul's National Major Seminary Kinyamasika. Nzuuno ssebo. Ssebo kitaffe Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga, nze omwami Sendagire Yohana Batisita
n'omukyala Namata Justin tuwayo omwana waffe ono omwagalwa ennyo Senkusu Emmanuel akuweereze awamu n'ekereziya yonna. Amiina. Abagole baffe bagenda mu maaso n'okweyamba mu maaso ga Ssaabasumba nga bwe bagenda okuweereza ekereziya Katolika ate nga naye bw'abasibirira entanda. Okusinziira ku bakkiristu n'abantu abamanyi obulungi kye bagamba, nkakasa nti basaanidde. Omukama Katonda omulokozi waffe Yesu Kristo ayambye. Kale baganda baffe bano tubakkiriza okufuna obudyakoni. Abooluganda abaagalwa ennyo, mujje mmwe mwekka emwagala okufuna obudyakoni. Omuluka guno gubaagaza bino okusigala nga temuwasizza. Onayolekera ddala nti mwewaddeyo okukolera bannammwe bokka n'okutunuulira bonna mu nsi ng'abaana bammwe. Ekibasindise kwe kwagala okwannama ddala kwe mwagala mu Kristo Omukama n'okwewaayo kwonna kwe mwewaddeyo mu mbeera eno. Mugenda okwewongera Omukama mu ngeri endala esingawo ekitiibwa. Munywerereko n'omutima gwammwe gwonna atwikulabankana. Omudyakoni Gayi William. Nzuno Sebo. Sebo omutiibwa, omusajja omutukuvu, Ekereziya Katolika akusaba baganda baffe bano obawe omugugu ogw'obusaaseredooti. Gw'olaba basaanidde okusinziira ku bakkiristu n'abantu abamanyi obulungi kye bagamba, nkakasa nti basaanidde. Omukama Katonda omulokozi waffe Yesu Kristo yeebale. Kale baganda baffe bano tubakkiriza okufuna obusaaseredooti. Kati baganda baffe bano abagenda okufuna obusaaseredooti bagenda kufukamira wansi Kitaffe Ssaabasumba abeeko yababuulira ebidda ku muluka gwe bagenda okulinnyisibwako. Okubisa ebiragaano kugenda mu maaso. Tamu ekitiibwa n'okumpulira nze n'abalinziririra. Nkulaganya Sebo. Katonda ataasa mu omulimu omulungi yennyini akumalirize. Amiina. Abagole baffe oluvannyuma lw'okukuba ebiragaano kabeebake wansi okukakasa nti banaatuukiza bye beeyamye era akabonero ak'obwetoowaze. Abagole bagenda kunyala wansi. Kadde kakusabira abagole baffe. Abaweereza abo bano bayire omukisa gwammwe mutuukirivu n'amaanyi g'enneema y'obusaaseredooti bano betuleese bw'oli kubakuwongera bajjuza ebirowooyo bingi ebitaggwaawo ebyonna tuli kusaba nga tuyita Yesu Kristo Mukama waffe.
Abagole baffe nga bamaze okuba ebiragaano kati ate kabakwasibwa ebyambalo byabwe bambazibwe n'eminagiro. Abagole baffe kati bamaze okufuuka badyankoni n'abasaseredooti abajjuvu era nga kati basobolera ddala okukulembera mu mmisa n'okutuukiriza obulombolombo bwa mmisa bwonna omuli okusembeza, okubatiza abaana n'ebirala byonna. Kansaba abagole baffe bawutulumbireko. Webateekata okufaanana baweereza kawalutaali y'Omukama. Kati kambasabe Kadde ka kusembera eri abakristo bokka abeetegese okufuna omubiri gwa Kristo n'omusaayi gwe era nga kwaya egenda kubeetuwa oluyimba. Katufuna omukisa ogusembayo Yatwakiriza amaze okuwa kitaffe Ssaabasumba okusa naffe katufune kakuseera naffe batuwenga ekibiina. Party
Emmisa yaffe bweti bwegenze, abasaserodoti 15 bakubye ebiragaano ate n'abadyankoni 12. Lwaki sikusiibulira wano? Akuuma atakumira mpeera, beera bulungi. Weeraba.